mwangambye nezija ke erinya lokati ate temudamu ate kulufuula luyimba nze nabagambye sikyalina budde bwerega na bantu okitegeera sijja kwerega na byempuuba ate nzira wano nti ate nerega n'abantu kasita nze kyagulanyi ng'omuntu omwagala from the bottom of my heart tell him muntu asobola kumunzijako kati wamba mulaba nti zeokweyita shadi ya wakyagulanyi simanyi nga sirina mpisa mbamuswaze it's okay kiwedde naye ng'ate ye ng'omuntu I will still defend him era nja kusigala nga amwagala ku lw'ensonga I loved him since childhood tali yamunkaka yo olwo oluzungu muluwulidde oba mwasaamirira bwa bwasaamiriza nga temugambako nti kongis shadia oluzungu luvudde wala simanyi biriko obulemu bino omuntu nayogera oluzungu emirundi esatu ng'alugase lwonna lwonna ne mutaluwulira ssebo muli awo musirika bwa busirisi muli bayaayo embeesonyi webisiraanimu wamma omukazi yeyanvumya kenyini nyini ye mbu nakoze vidiyo mbu nga mpe mulambu ng'ate nvuma oli omukazi ng'awagira kyagulanyi kati ate nze omukazi ye yali nvumya ze nenseka busesi nze nabagamba nze sirina mpisa olredi naamwe mubadde nga mukimanyi since childhood yes laba nnono mbwera shadi ya she can't construct a sentence in english guno ni nnyoko gwe yalwogedde luno oluzungu lwonna gwe yayogedde luno oluzungu.